ekifana bakirabe ku social media olubadde bikulabe nina bekifananyi neŋŋamba kibalekawa bulera gye mutuleyo ne poundi nemimu ne mutandika okugeya nemukama nze ndi tiimu gundi era kino mama ne tata ne taata wololo ekifananyi kibadde ekya moja nekisirisa emimu emeka nze nsose neziyako data neŋŋamba twali tuleekaana ki banage beitu bino tubyogere nga tubinako bwino soka otuwa kifananyi kiikyo ekinanfanyi kiikyo kiri current ekinanfanyi ekyo wabwe kitunula kirimu omukyala Rema Namakula wamu n'omwami Sewunya Hamza ate nga mulimu his excellence the president of creative arts Edikezo Musuza Dirisa n'omukyala honorable minister mama Nyamutoro kibalekawa abakubi b'ebikopo babuloga bali ku social media tuwe ekifananyi ekyokubiri omayi balina omukolo gwe babaddeko either way it was a birthday of is it maya muwala famiro girabye ngeweddeyo okwo kuliko abaana bamusuuza kuliko n'omwana wani kuliko abaana babakulu maya wuuyo kuliko n'omwana w'omukulu seribulirinya kuliko n'omwana wa tata papa mu Edikenzo ne mama Lema gwe bagabana kigambibwa Dr. Hamza ali mukwano gwa Edikenzo nnyo kyo kituufu era nga efamire dokita n'abaako bye yakola awo n'atwala omukyala ne twogera nnyo omukulu n'asooka agira naye tebavangayo ne bwobuuza Hamza n'omugamba Edikenzo biki bikyavaayo kusabula kwogera kiki kiri naye ffe ne tuvayo ne tusabula kikyo ne tukola biki kati tuliku kati abataagala sola bali kumpigamba baleeta luyimba pozi ne Hamza muyimbi video mixini ne Nyamuto naye nga bannange ekyo kintusi baki bagamba wano bw'okyawagala n'omuntu mujja osimuyeekira osegira bakkiriziganya ne bagamba tabakafu akafo bali mugamba kiri kitya kiri kitya eyo masavu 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 kiri kitya adagi eno industry girabe bana eryo taga tufune ba ex bwe bati ofuna omusajja nga mukwano gwange tubenga tukwatagana manya wizi blender yes nzije nkubuuza akyakuba ejjiiko nga luli nti akanyusi tede yo kitegeera nkubuuzeko akyafuluuta omayo mwana bulera yavuganga kapikipiki ngambe twamufunira akadagala